toyinza gamba nti okyayina emyaka mingi. Omukisa gwo gwa lwaleero okukkiriza Kristo Yesu nti lyekkubo n'amazima n'obulamu. Lunaku lwa Sande mbakulisiza mu saavisi nange neekulisaayo nedda wamma gwankulisaayo. Nange onkulisaayo. Kulikayo mu saavisi. Nvuddeyo twebaza Mukama Katonda olw'obulamu bw'atuwadde. Aloysious Bujjingo ge gange. Ku basajja tebongerako li abakazi. Omwami yawasa. Omukyala. So sisobola kubeera Aloysious Bujjingo Makula. Tosobola. Kati awo mba nkuwasizza. Kyova olaba nze nkwanjula tonnyanjula. Yes. Kubanga gwampasa. So naye abakazi ffe tweyongerako ffe in fact bajja batugattako. Tufuna erya taata ate ne livaako ne kuddako ery'omwami. Kiraga kati nti handover. Weeyanjule. Yenze Susan Makula Bujjingo. Kyebaliza Mukama ku bantu. Webale kubanga oli ku Munnyo, webale kubanga oli ku Soul TV, tetukitwalanga kintu kya bulijjo kubanga olina options remote go girina nayo osazeewo kubanga oli ku Salt era the wenga program. Twebaza Mukama Katonda nti okyalina mulokole, ekyo njagala kikwebaliza. Webale kubeera mulokole ate webale butatiira kwogera nti oli mulokole. Yo Bayibuli mu Luka 12:8 Yesu atugamba nti oyo ali mwegaana mu maaso g'abantu naye ali mwegaana mu maaso g'abamalayika n'ali mukkiriza oba atatya kumwogerako mu maaso g'abantu naye ajja kukwatula mu maaso g'abamalayika. So twebaza Katonda nti omuntu oli proud okuvayo n'ogamba nti ndi mulokole nga totiriridde mu guno omulembe ogwakyama. Waliwo omwana omulenzi bamuyita Titus Kuteesa. Ennaku zino bakangambira oluyimba olulinga oluliko nga eringa anthem nti ndi mulokole. Ndi mulokole. Sana n'ekiro ndi mulokole. Singa kamera zibadde situkandooza singa kati ekiri wano. Waliwo oluusi lwenkutyamu. Kaakati bw'ayogera emisana n'ekiro mulokole yannyimbidde nange. Nti abamu ekiro bwe batuuka ate nga bayambala omubiri omulala. Bakyuka n'emisana. Abamu amaaso bagakanula misana. Kirabu agenda omwenga agunyaloza teri amulala n'ateekako bagalubindi n'ateekako enkofiira. So emisana bwe bamulabira buli omu mulokole nga bw'olaba Sande. Kyakoze bulungi nti muvubuka yaluyimba. Banne bonna babeere proud okubeera abalokole emisana n'ekiro beera mulokole. So ekyo tukyebaliza Mukama Katonda. Dirweni yasooka ng'ayima nti onoolyako nti ensonga nze ndi mulokole. Abanaalyako balala. Tatya kukyogera nti mulokole. So tukyebaliza Mukama Katonda. Bulimu saddaaka. Obulokozi bulimu saddaaka. Omuwala agenda okulaba oba omuvubuka ng'abalabye bamala galya nga ono abigaanye. Naye ng'abigaanye naye tebimubutula era tebigenda kumuleeta birogologo. Era tebimukwasa alage. Naye ng'aga nti nze ndi mulokole. Twebaza Katonda olw'otukuumira mu bulokozi. Kisa era buli lunaku kye kintu ky'osinga okwebaliza Katonda nti okyalokoka.